tekikwera likiriza Uganda bwenere emyaka abiri ejijja. Ekintu ekyo era kyeki instantaneous culture, nti omuntu oyagala buli kintu kibeerewo nga w'oli, ekitasoboka. Abafuzi baffe abaliwo abamu ku bo balowooza nti ebintu Uganda ejja kutereera nga weebali, ekitasoboka. Ensi tetereera mu emyaka gy'omuntu ojja kubeerawo emyaka 8, naye ensi eyinza okutwala emyaka 3 okutereera neeba n'emirembe, neeba n'enguudo, neeba n'amalwaliro, neeba na buli kimu. Batuyita developing countries kubanga tetunnatuukayo, tetunnatuukayeeyo. Naye ezo ensi ze bayita developed countries zo zetutte emyaka 3, 4, 5. Bungereza myaka mmeka? Naawe omuvubuka bw'olowooza nti ensi eno erina okutereera nga w'oli oba weerimba, olina kukwata ttafaali lyo n'olissa ku lugendo lwaffe olw'eggwanga okukulaakulana. Ettafaali lyo ki? Naye tosuubira yonna kugizimba ggwe ogimale emyaka 2 tugambe nti tuli mu ggulu kaakati, myaka 2 Uganda eteredde. Tejja kutereera kati. Tukyali bubuzibu nnyo, tukyalumu envunza, tuwunya, tukyali bajama, tukyalina omululu, tukyali bakopi. Abantu bangi tebasomye, tebannasoma. Owulidde? Ebyo byonna binaggwaawo mu myaka 2 egijja nedda, era oli bwakigamba aba akulimba. Owulidde? Tunaggwaamu obubbi mu myaka 2 egijja nedda. So muleme ku papa nga mulowooza nti ensi ejja kutereera mu myaka 10 egijja. Mukwate ettafaali lye mulina muliteeke ku kulaakulana kw'eggwanga lino. Ssaabasajja Kabaka awangaale.